show up in big cities. Tuina program nene nyo ku Global Youth Day ya feno nga tena tukao. Nena abe tusewe ya tuina program webecha agenda maso. Uliriza. Nga munana tuina ko program wenja ulo. Nga kumi tuina program wenja ulo. Nenga kumi na mukaga tuina program wenja ulo. Enako yozo na tuisanga mwezi gwa March. Program za fezi gina tambula bwezit. Nga munana Women's Day. Tugenda okulongosa kasubi wano. Mpaka nankulabye ekyalo Kampala agenda kuddawo tulioko kituukawo mu katale tunyenye empiki wali tutambuze empiki paka kuwulira bobe olweggulo ojja mu kigambo ky'oluzungu open market day tusaba mulete engoye engato buli kimu ky'olina omuli olugoye lw'oyagala ennyo gwe lw'oyagala naawe okwambala lulete bano basobole okufunako tuyitibwa ffenna ennaku z'omwezi nga kumi okutandika kusaawa bbiri tugenda kubeera ne Enrich program tugenda kulongoosa ekkanisa abavubuka be bagenda tukulemberamu ffenna tujje tubeegatteko kati okuva ennaku z'omwezi kumi okutuukira ddala ennaku z'omwezi kumi na ttaano saawa bbiri za kiro waliwo omukisa gwa kuyiga ku bya environment vlogginga ku mukutu gwaffe ogwa Makerere Seventh Day Adventist Church ku YouTube channel mukama kw'omukisa nga bw'owuliriza ennaku z'omwezi nga kumi na mukaaga lwe lunaku lwa Global Youth Day wane Makele SDA Church ate we tugenda okutandika a week of prayer paka ennaku z'omwezi nga 23 mujje tuyigire wamu mikwano gyaffe gyonna gye tunaba tufunye okuyita mu big cities tugenda abeera nagyo wane Makele SDA Church biki bye weetaaga okubeera nga weenyigira mu nsonga eno ngaffe abavubuka n'abantu abalala bonna tekisosola oba oli muvubuka oba toli muvubuka ffenna tuvunaanyizibwako okubeera nga twenyigiramu ekisooka twetaaga okubeerawo okwo ekyokubiri twetaaga okuba nga weenyigira mu buli nsonga egenda okuba ng'egenda mu maaso ekyokusatu teweerabira okufuna ekyambalo oba ofunye t-shirt anything ky'obeera ofunye nga kisobola okukwatagana bulungi n'olunaku ekirala twetaaga okuba n'abagenyi njagala obeere ng'ogobeera programu ezo era otambule wamu naffe kuba programu nungi eri omuvubuka naawe atali muvubuka